abantu bwebaba bafuna emitima emibi, setaani asooka okubabbako ebintu bisatu. Wandiika sitaani byabba tabikubbangako. Ekisooka, okukkiriza. Omuntu bw'asalirawo nti kaakube munnaka tayimbwa, amuggyeko pikipiki, takyakkiriza nti alibifuna nga tasse muntu. Omuntu bw'asalawo n'aga nti kaatambule n'ekyuma ekinene amenye kufuluza abantu mu nkuba n'etali nkuba, aba takyakkiriza nti asobola okufuna ebintu nga talumizza bantu. Sitaani asooka kubba kukkiriza. Omuntu w'asalirawo agende yeetunde. Teri kintu kya kitiibwa ng'omubiri gw'omuntu. Naye omuntu bw'asalawo n'aga nti kati ŋŋenda kusinkana abantu nga simumanyi, muwe omubiri gwange mpe ssente, aba takyalina kukkiriza. Omuntu bw'asalawo nti agende yeetunde, aba takyalina kukkiriza. Ekyokubiri, sitaani kyabba ssuubi. Essuubi, okusuubira nti naawe enkya ogenda kubeera bulungi. The devil came to steal, to kill, and to destroy. But mostly the devil steals three things: faith, hope, and love. Sitani ya baby into bisatu. Okukiriza, okusubira, no kuagara. Oyinza okulajanira sitani gwe yabako okukiriza. Nga yamubako esubi no kuagara. No mulajanira. Nebuoka abo musayi, abata chaina mutima. In fact, joku mokula jana uliranga music. Na ye munda afuna mwentisa bwabanga inabi ya kukula nenga toku banduru. Tola jana. Unabi kamuni muku fafa agana na ye. Agana. Nebuobola jana bobo kubenduru. Tebimukwata nako kubanga munda muyete muli mutima.